Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tugenda kwegiriza okukola Uganda ni bagia. Ono bagia akaluba ng'era byenne taze. Taze ka glass kamu aka gram flour. Ne waliwo ngambye bwe bamukozesa kawunga ka muwogo. That one I have never tried. Naye gwe ali eyo. Osobola okuwandika mu comment box ne tukyusa ebirowoozo. Neetaze otuzzi tutono, neetaze ne otunnyo tutono, just a pinch, ne kasukaali katono, just a pinch. Oba oyagala osobola byonna obbireko omunnyo ne sukaali n'otasaamu mu gram flour. Ngenda kusaamu amazzi gradually nga wentabula mpaka wenfuna soft dough yange. Eno recipe eri highly requested, naye bulijjo waliwo akuuma akanyega bagi yakennoonya. Abali e Uganda musobola okajja mu maduuka g'abayindi gonna gonna. Mwe abali e Bulaaya ngenda kubamba weereza link. Engano yange bwetyo erabise efaanana bweti gram flour wange, kubanga nkozesezza ali roasted gram flour. Naye watali ekyo atali roasted naye agenda bulungi bwetyo. Emugiraba eri soft bwetyo. Kapresi kange kengenda okukozesa okumunyigamu asobole okuyitamu nga tansumbuya. Last time nakola bagia for 4 years back, akuuma kaamenyeka ne kagwa mu butto nanjokya, nga sikyaddamu kukola bagia. Naye as requested bambi buli muntu ambuuza, that's why I've decided nziremu mbalage engeri y'okumukola mwangu nnyo wakukola. Akuuma kange we kati wekafaanana nga nakaguze mu IKEA. Nga kuba mbateerawo link below. Kati kyengenda okukola, nzirira engano yange ninteekamu katono akanasobola okunyigibwa amangu okugenda mu butto nga tekansumbuya. Ajja mangu bayizawe, tatwala dakiika nyingi. Bwentyo tyabulayo kunyiga mu butto, akyamuse obulungi. So mikwano kakati kyenkoze n'akuuma kange kano aka IKEA nkataddeko solotape muno mu saidi bagia aleme kuyitamu, njagala ayite eno wansi yokka nga bwe mulaba. Kakati nda buto wange yeesere bulungi, buto wange waba yeesize bulungi. Ngenda kunyiga nga wenteeka mu butto. Kakati nyiga bagia wange ngemulaba saizi gyenjagala. Nanyindo ne gupafinga up saizi ya bagia eva ku kubutuli bw'akuuma nebitamiira nebulinda nebumala okufuuka crispy nendyoka mbugyamu. Bukyabulamu mbuzaamu. Nsebali bagia wange neninda akali bulungi ne mulaba. Mikwano bagia.
dear wife, what you are, sir? Are so hard and crispy. Yeah, going to Sabambi. Now we also go to Okugezako. Okumukola Ewaka. Bon appetit. Ciao.